Merci. il est vite. Merci. il est vite. Ile trakaserije tuitoshe, hatutaitosha kwa kinywa, tutaitosha juu ya nguvu zetu. Nguvu zetu ndio zenye zitaacha hii trakaserije tunaitosha. Sasa mujikaze, tutie nguvu pamoja, ababyeyi, buri muntu aje mubije nta kibazo. Twe wabasirikari bacu, abasirikari bacu bafite RCA yacu ya RC. Kugisirikari cyacu gifite biki. Turabagaburira, tubagurira ibyo kurya, ntabwo ari kuja kurya ingurube z'abaturage guca ibitoki. Trakaseri. Ile trakaseri jutu itoshe, hatuta itosha kwa chini. Nkwaniriza na te gwe mukwanu gwafe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe. Abayekera ba M23 bavuddeyo ne batisatisa ne bagamba nti bajja kuwolera oluvannyuma lwa bakomandazi baabwe okutibwa amaje aga Democratic Republic of Congo agamanyiddwa nga FARDC. Abayekera bana ba M23 bavuddeyo ne bakakasa ne bagamba nti kituufu bakomandazi baabwe battiddwa oluvannyuma lw'okuba nti amagye gano aga FARDC gakozesa drone okasuka ebikompola mu bases z'abayekera bano aba M23. Ku lunaku olw'okubiri January 16, 2024 Kinshasa nate yagenze maaso n'okubanga violating amateeka ga ceasefire era ne bagenda maaso n'okubanga bakora olulumba ku kibinja kino ekyabayekera aba M23 era kigambibwa nti muno mwagendeddemu bakomanda ababiri okusinziira ku statement okuva mu kibinja kino ekyabayekera aba M23 eyafulumiziddwa ku lunaku olw'okusatu. Kakati kibinja kino ekyabayekera aba M23 kyaganye okwogera ku bakomandazi abatuufu abafiiridde mu lulumba luno wabula amawulire agaliwo gambibwa nti bakomandazi bano mulimu Head of Intelligence Kano Castro Elise Mbela Bagabo ono nga yatiddwa abajasi bano aba FARDC bagenze masono kubanga bakasuka bomu mu nfo omukulu ono we yabadde yeekukumye nga yeekwese. Kigambibwa nti bomu zino zakasukiddwa ku bitundu okuli military base z'abayekera awali mu kitundu ekimanyiddwa nga Kichanga Masisi Territory Eastern Democratic Republic of Congo. Okufa kwa mukulu Nombela Gabo kigambibwa nti kwakosezza nnyo abayekera bana ba M23 olw'ensonga nti omukulu ono abadde nga abateekamu ensimbi nnyingi. Omukulu ono abadde agenda maaso n'okubanga ayiyayiyo okulaba nti ekibinja kino ekyabayekera ba M23 kifuna sente eziwerako era kigambibwa nti omukulu ono abadde akola deals ez'enjawulo abadde atunda gold n'ebyobugaga ebyenjawulo era kigambibwa nti omukulu ono alina amayumba wano mu ggwanga Uganda, London n'amawanga amalala ag'enjawulo awali n'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Ku lunaku olw'okubiri ekiro amawulire agaliwo kigambibwa nti Kano Elasto Bahati ono nga abadde nga advisor ow'ekibinja kino ekyabayekera ba M23 era kigambibwa nti omukulu ono General Sultan Makenga yavuddeyo n'agamba nti Kano Elasto Bahati abadde alwana okubanga ataasa obulamu bwe. Bahati ebikompola bye bakasuka kigambibwa nti byamukosa bubi nnyo era yali n'ebiwundu bingi. Omukulu ono yali mu kitundu ekya Kichanga kigambibwa nti drone ezakozesebwa amagye aga FARDC zakosa nnyo omukulu ono Bahati wabula kigambibwa nti naye yalugendeddemu. M23 evuddeyo negamba nti yali yalekerawo okubanga erangiriro olutalo ku President Felix Antoine Tshisekedi wabula M23 egamba nti yo yasalawo okuwa ekitiibwa amateeka aga regional ne international partners okubanga baabagamba balekerawo okulwanagana wabeewoko ku mirembe wabula abayekera bana ba M23 mu kiwandiiko kye baafulumiza bavuddeyo ne bagamba nti Kichanga lumbiddwa abayekera bana ba M23 bagamba nti kati message bagitegedde bagambye nti obubaka bwe babagamba kubanga ba respectinga ceasefire
Pawe chitibwa okubanga baleke bayimirizamu okulwanagana kyandibanga message gye baba wabagitegedde abayekera bano bagambye nti bajja kwanukula okusinzira ku bubaka bwe bafunye bajja kwanukula okusinzira kwecho kye bategedde gye buvuddeko amaje aga Democratic Republic of Congo gage na masono kubanga gagula drones ezenja ulo kuva mu China era kigambibwa nti drones zino za mutawana nyo zikasuka bomu ate zikuba misi zikasukira ddala mu kifo kye baagala kakati drones zino kigambibwa nti zibadde zikosanya abayekera bana ba M23 era kigambibwa nti drones zino zakozesebwako emyaka egiyise emabega era zayamba nnyo amaje gano aga Democratic Republic of Congo. Oluvanyuma rwa drones okasuka bomu mukichanga kigambibwa nti amaje aga FARDC gagenze masono kubanga gakora press conference awamu na amaje aga SADC balangiride ne bagamba nti kati amaje okuva mu Southern African Development Community SADC gakwataganya na amaje aga FARDC era ke kaselo kubanga balwanyisa abayekera aba M23 bo abatuuze mu North Kivu province baba gambye nti batekeddwa okumanya nti ejerino eria SADC lianjawulo kuje eria East African Community okusinzira ku Lieutenant General Falu Sikabwe nga coordinator wa military operations in province of North Kivu. SADC yatandise okubanga ekola omulimu gwayo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era kigambibwa nti SADC ya kubanga ekozesa abajasi abasoba mu kasanvu mu ggwanga lino erya DRC ku mission ey'okulwanyisa abayekera bano aba M23 era SADC yagambye nti bewadde emyezi 12 gyokka okuba nti basaanyizaawo ekibinja kino ekyabayekera aba M23 nga we twogerera abayekera bano aba M23 batandika okulwanagana mu mwaka gw'2022 mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era kigambibwa nti banansi abasoba mu 5,000 tebakyamanyi ekane mu kibira badduka mu bitundu mu maka gaabwe kigambibwa nti abayekera bano nga buli lukya bongera okuwamba info ez'enjawulo wabula abayekera bwe twogerera bano baabakozeeko era ejje erya SADC lyaze nga teririna muzannyo. Democratic Republic of Congo evunana egwanga erya Rwanda okubanga disupportinga abayekera aba M23 ate egwanga erya Rwanda nga nalyo ali accusinga egwanga erya Democratic Republic of Congo kubanga basupportinga abayekera aba FDRL aba gena masono kubanga batigomya government ya President Paul Kagame nga wetuogerera okulwanagana nga kuchage na masomo Eastern Democratic Republic of Congo abayekera bana ba M23 oluvanyuma lw'okubanga baabakozeeko bubi nnyo baabakasukidde zi bomu ezabalesenga bannaabo abamu bakafiiriddemu bavuddeyo ne beewera ne bagamba nti ke kaseera okuzaayo omuliro bandibanga ekintu babadde bakitutte ng'ekyokusaaga ng'ekyokuzanyiramu naye kujje erya SADC eryatuuse mu Democratic Republic of Congo liri lyaze kutta na kusaanyaawo. Stay tuned and don't forget to subscribe.